abatula batubaniriza nnyo nate nga bulijjo amanya gange Dr. Mayanja Dauda nga olwaleero tukyaddeko ko ku branchi zaffe ezimu zitukoleramu nga emakindi wano ku kkooti tunawo branchi yaffe nga abantu abamu abatasobola kulinnya madaala nga ku Kalungi Plaza products eziri ku Kalungi Plaza ne wano musobola okuba nga muzifuna twabalagadda ku product yaffe eno nga ey'enkwaso weeri aka energy powder kano kayamba nnyo naddala mbasajja ab'enyuma abo nakutegeeza bulungi nti eddagala lyaffe terimenya muntu producti ng'eno nyangu yakozesa oteeka butesi mu mazzi aganyogoga oba mu mmotoka yo n'okateekamu product eno eya percent grand eyamba nnyo naddala ku basajja ababeera nga tebafuyisa bulungi bafuna obuzibu nga mu ndira shop number yaffe wano eri ana mu bbiri bamutaasa Herbal Joint Research Clinic mwebale nnyo eddagala ly'ekinnansi liri buli wamu era yensonga lwaki buli omu tumukubiriza alikozese kubanga lisobola omutaasa ku ndwadde nnyingi z'asobola okufuna twala ekyokulabirako ng'ekyobulwadde obw'okwerabiralabira awo ku lujjalwo bw'oba olina wakati ke bayita ka rosemary osobola okuyengangako ebikoola nga bw'onywa ojja kutereera oba oyinza okubikaza n'okalizaamu n'ekikuta n'okolamu ensaano n'oteeka ku kyayi oba amazzi agookya n'onywa era n'obeera bulungi nkwaniriza ku program eddagala Jjaja nange John Weraga. Olwaleero tulina musawo waffe Dr. Dauda Mayanja owa Bamutaasa Herbal Joint Research Clinic ng'agenda kutusomesa nsonga lwaki ennaku zino obutazaala n'endwadde ez'omu kisenge zikonzibizza nnyo amaka gaffe. Musawo tusanze okulaba nate ku bukedde kale sebo Weraga. Abatulaba sanyisa nnyo okubeera nate nga tuzzeemu kubanga twogeraganya nammwe abalaba Bukedde TV amannya gange Dr. Mayanja Dauda okuva mu Bamutaasa Herbal Joint Research Clinic n'essimu nate okubeera nga tuddamu okwogeraganya Bamutaasa lwaki Bamutaasa musinga kukola ku ki neeyanziza nnyo ssebo Bamutaasa Herbal Joint Research Clinic kampuni emalidde eddala mu nsiike emyaka 15 nga tuweereza bannayuganda nze kama kwogera njimazeemu emyaka 8 nga mpeereza bannayuganda era bangi nnyo basobodde okubeera nga tubaweereza abangi nnyo abafuniddemu ebyamagero nga tubajjanjaba nga tuyita mu kujjanjaba kampuni yaffe eri ku musingi ogw'okukozesa eddagala lyaffe ery'obutonde si lyokka lya Uganda lyokka ne kasalibeera nga lya butonde kabenga lya Bachina kalibenga lya ba South Africa kampuni ekwatagana n'abantu ba researchers ab'enjawulo nga tutunuulira omutindo mpozzi gwe twali badde nga buli omu agoberera mu nsangi zino okubeera nga yeesimu gutuukako nti obujjanjabi bwaffe newankubadde tukozesa eddagala lyaffe ery'obutonde tusooka omuntu ne tumukebera nga tuyita mu ngeri y'okunoonyereza oba kye twandiise diagnosis mu lulimi olwo olunabuddu nti ne tulyoka tumanya nti kino kimuluma kino kye kimuluma bwekit then oluvannyuma ne tukomekkereza nga tukozesa eddagala lyaffe ery'obutonde wenjogerera kati Bamutaasa Herbal Joint Research Clinic tusiima nnyo naddala abantu abasobodde okubeera nga bajja okufuna services zaffe gye tuli nti kituwadde amaanyi n'okwongera mu research kubanga bw'oba onoonyereza abantu ne basiima by'onoonyereza naawe kikuwa amaanyi okwongera okufumba okubeera nga oweereza abantu naddala bannayuganda tubasiima nti wenjogerera essaawa eno Bamutaasa Herbal Joint Research Clinic tusobola okuteeka mu scanning eyaffe tusobola okufuna ba specialist abasobola okubeera nga batuyambako ku mulimu ogwo okunoonyereza naddala mu scanning tusobola okuleeta ba doctor ab'enjawulo ku boodi yaffe n'abasomye eby'ekizungu nitubeera nga tubaleeta ku boodi yaffe mu ngeri y'okukwatagana mu kunoonyereza naddala ebiwandwadde abantu bangi nnyo balwadde abantu batambudde malwaliro ssente zibaweddeko abantu balina ebizibu bingi nnyo tebamanyi waakulaga nabo kitonsiima naddala Bukedde TV okulaba nti yavaayo n'obuvumu obw'amaanyi okulaba nga eyogerera obanga eraga ejjayo ekinyuzi naddala mu ddagala lyaffe ery'obutonde tubebaza nnyo naddala mwami kabushe nga tukwebaza nnyo webale nnyo webalira eddala musawo ekikuleesezza olwaleero lwaki ennaku zino obuzibu bw'obutazaala efuuse ensonga songa tuli ku mulembe gwa tekinologiya neeyanziza nnyo mwami Weraga ekibuuzo kyekyo lwaki obutazaala bufuuse ensonga ku mulembe guno ate nga bw'oba weewaawo oyinza okulaba nti ensi ekulaakulanye buli muntu yalibadde nga asobola okubanga agenda mu malwaliro ag'enjawulo n'abeera nga asobola okuyamba ekizibu ekyo abantu bangi nnyo balina ebirwadde ebibaleetera obutazaala
ngabwe nakunyonyode nti bamutasa Herbal Joint Research Clinic twawayo naddala ekiseera kyaffe kyonna okubeera nga tunoonyereza naddala mu bintu by'obutazaala oba kye twandise reproduction okulaba nti bizibu ki ebiremesa lwaki kubanga tutunulira nnyo bagamba nti owali omukka tewabula muli bwe tulaba abantu baffe abatukyalira era twawaayo ne tugamba nti kakati katutambulire ku musingi oba getwandiise bagayinakolojisi oba okunoonyereza mu by'obutazaala naye tugattaffe tetuli sayidi y'abakyala bokka wabula n'abaami bombi ne tubakwatira wamu nti ebizibu bingi nnyo ebireetedde abakyala katusooke n'abakyala kuba tutunuulira twakiraba bulungi mu pulogulaamu zaffe zonna ze tulabye ne tugezaako okunnyonnyola abantu biki ebikuviirako obutazaala lwaki omwami olowooza nti wali badde ozaala naye neolema okuzaala nti bwe tunoonyereza n'okunoonyereza kwe tulabye nti waliwo ensonga ezibu ezeyolekera ku buli muntu naddala abakyala nti abakyala bangi nnyo tukoze research ne tuzuula nti wabeerawo ebimu by'olaba ku ebyo nga byo buli mukyala at least ku 80% nga alina problem nabo kyo twagala olwaleero twogere ku system y'omukyala ngeri gye yali badde afunamu omwana tulaba omukyala alwala obulungi n'agenda mu periods naye ng'alina obuzibu alumizibwa olumu mu mbeera ze ez'okulwala kuba buli mukyala alwala ne waliwo ate okulwala okususe ne tutunuulira omukyala talina buzibu bwa kwegatta na mwami we naye amaze emyaka egisukka ne mu 15 nga talina mwana bangi nnyo batambudde n'agenda wa dokita ne bamukebera mu scanning tebalina kye balaba problemu ki bamutaasa Herbal Joint Research Clinic ffe tuyingira munda ne tunoonya ekyo tekituleka awo ne tugamba ntukoma awo abakyala bangi balina ebizibu ebyomumagwa nnabaana okuzimba oba kye tuyita cervical swelling oba kwegamba omumwa gwa nnabaana guno tutunuulira structure y'omukyala naddala nnabaana ye nga bweri nti omukyala ono wabeerawo akaseera ke tulaba nti alina okufunamu olubuto nga bwe twakiyiga ku programu eziziwedde nti si buli kaseera nti omukyala afuna olubuto nti waliwo akaseera ke tulaba nti omukyala oyo afuna olubuto naye ne wabeerawo ekiremesa akaseera kaako ne kayita n'osanga nti atuuka ne mu myaka egyo togedde 15 ng'omwana abuze omumwa okuzimba ogwa nnabaana ebiseera ebisi ekyo kireetebwa nga kandida abantu bangi nnyo balina ebirwadde ebyobukaba infection nga abakyala nga bwe tulaba tebalinga ffe basajja nti ayimirira n'atiriisa waagenda mukazi wattu amala kusitamawo alina infection ng'eya kandida waavudde emimwa gya nnabaana okuzimba kiri very common ku bakyala 18% balina problemu eyo ate bangi nnyo bambi bagenda mu bagayinakologist ne bagenda mu basawo bonna bonna bakola scanning yokka ya lubuto ndagaba musawo nageze mu scanning recommendation eŋŋamba my tubes are normal my uterus is normal ebigambo ebyebitu nti buli kimu kiri bulungi naye lwaki omwana abuze abalala bambi olwa desperation eyo gye babeera balina ne batomera olumu ne banaaba batuma endiga netireeta endiga manya biki nti omukyala ekisooka omusawo omutendeke ffe bamutaasa Herbal Joint Research Clinic by the way tulibasomesa nti omulwadde bw'aba azze mu ddwaliro lyo waliwo kye tuyita preparation naddala oyo agamba atazaala twagala okusooka okumanya abaffe tozaala tulaba nti tulina emitendera ebiri egy'abantu naddala mu butazaala oba kye twandiise infertility theory kwegamba theory y'obutazaala mu mwami n'omusajja tulina emitendera ebiri waliwo kye tuyita primary infertility oba primary infertility ye muntu atazaalangako tafunanga baby tajjanga mu lubuto tafunanga kintu kyonna gamba nti yali avuddemu olubuto abo tubateeka mu kategori yaabo n'obeerawo abalala ate kye tuyita secondary infertility nga yazaalako naye omwana n'owokubiri yazaalako olubuto lwavaamu ebbugumu lyali lingi yali asoma n'akola bino na bino oyo ne tumuteeka mu kiraasi eyiye kaka tutunuulira n'abaami nabo kategori y'emu olinzaga nti nze nafunisaako omukyala nga nkyasoma secondary naye kakati wenjogerera kakati byagaanyi kakati bwe tumala ekyo nga tumaze okukitegeera tumanya assessment ki gye tuddako nti omukyala ekisooka kya byonna twagala okusooka okumanya olwala bulungi kyakubiri bw'oba olwala oyisibwa otya abakyala bangi nnyo bazze nga bwe nkutegeeziza naye nga nnabaana yeebalemesa okuzaala n'agenda nemwana naye nga kiki kyokka musawo tunnyonnyole n'omumwa gwa nnabaana bwe guzimba guleeta buzibu ki neyanziza nnyo kubanga enkwasa eri yerina okufunyisa omuwakyala obutwe kakati era nagambye nti abantu bajja kuyiga nnyo mu programu zize
Kubanga tubadde tusanga obuzibu nti naddala abasawo tebannyonnyola bintu bino. Omuntu bw'agenda mu ddwaliro bambi omulwadde bamukasukira bukasukisi kipapula kigenda ow'omusawo. Bw'atuuka ow'omusawo n'awandiika buwandiisi ddagala kugamba omulwadde n'atambulira mu mbeera ey'ekizikiza. Bamutaasa habo jonti tusakikini nagambe katulina sikaaning. Omulwadde bw'ojja ewaffe n'ogamba omusawo omwana abuze. Natuwandiika nga tusobola tufuna isito tulinayo desk eya counseling. N'osooka n'omanya omuntu history eyo nayo n'eri etya. Biki byennyini okumukolako omulwadde nga tunayogera ddagala liri lye tugenda okubanga tukulaga lye tujja ku miti n'empeke ze tukozesa. N'osooka n'omanya history y'omuntu nti era biki byengenda okumukolako mujjanjaba. Kakati ogenze n'onyonnyola nti otegeera otya nti omumwa gwa nabaana guno guzimbye. Omukyala ono bwe yeegatta n'omwami we alina obuzibu bw'afuna n'osanga nti ne bw'aba yeegasse enkwaso zonna zonna ayimye bwoti zonna ne zikomawo. Era bwe beegatta ayinza okuba n'omusajja gwe kennyini owulira ng'olina mu ndeera ekintu ky'okoonako. Era omukazi ono ng'alina engeri gye yeekanga. Abala n'osanga bambi abalina obuzibu n'osanga kubanga omumwa gwa nabaana bwe guzimba guyinza n'okuviiramu kansa baabuwe. Kookolo. Kookolo w'omumwa gwa nabaana. Era ky'ovala tukubiriza nnyo naddala abakyala bagende beekebezi. Si nze nzekka Mutaasa wabula ne Ministry of Health yabeeranga ebagamba. Kakati n'ogenda ne weesanga waliwo kye tuyita retroverted uterus nti ekizimba kino ekigenda wansi oba ekyo kiyinza kiyita maasi oba anomasi oba kwega mu ngeri eyo kisawo gye bakita naye kiba kizimba omumwa gwa nabaana guzimba. N'osanga kusigalako akatuli katini nnyo akafulumya omusaayi. Ate omusaayi ogwo n'osanga nti afuna obulumi obw'amaanyi mu ovulation ye. Akaaba enseke zimuluma olubuto lutokota agenda mu kasanvu. Olwo omusaayi ogwo ogukozesa amaanyi amangi okufuluma olw'ekizimba kiri. Kakati n'osanga abalala nti bwe yeegatta ate n'omwami we bw'aba yeegasse olumu abuliidinga n'okubuliidinga omusaayi ne gujja. Osanga nti oli omusaayi obuliidi bwonna bugwayi tobadde mu nsonga zo kiki ekibaddewo nti nange simanyi. Owulidde nabwe kityo pulogulaamu eno eya ddagala lya jjajja bannange mugirabe kuba muyigiramu ebintu bingi gwe ky'obadde okimanyi. Kyakubiri nti bwe tutunuulira ku sayidi ey'abaami abaami nabo tubazingiramu mu issue eyo. Tiba tugamba obutazaala mu primary esooka naddala ku omukyala tufunangako nambeera bangi nnyo abajanaga musawo njoya mpulira njagala ebbumba mpulira njagala kino naye nagenza okutesitinga siina kyennyina. Ogenda omutwala mu scanning nga ekizimba kyenkana n'omutwe gwe kiri mu lubuto. Twakiraba bulungi nnyo nti ebizimba bino bikozesa chansi ey'okulwawo okufuna olubuto. Twalaba emyaka wakati wa 3-5 nga ddala tozaalangako ng'oli mu primary infertility oba nga tofunangako olubuto kye tutegeeza ekyo nti ebizimba bikwettanira nnyo olw'ensonga nabaana ebeeraawo kye twandisiri daada nti be kwegamba tefunangako omulimu gwakukola gwonna gwonna yo neekola ebizimba ebyabyo. Ebizimba tubijjanjaba eddagala weeriri enseke bwe ziba zaazibika tuzikiriininga bulungi nnyo. Kakati waliwo ekirala kye bayita patent fallopian tubes patent nti oyinza okuba n'enseke naye nga zaaziri zigizaaga bweziti. Omusaayi n'okufuluma bambi gufulumya bitole olumu tegufuluma nakufuluma. Nti tulaga nnyo cases eziri common omukyala lwaki tafuna lubuto naddala ku bakyala. Bwe tudda ku sayidi ey'abaami abakyala tubatottodde nnyo ne tubabuulira ebizibu byabwe ebibaluma naye n'abaami balwadde. Ate abaami balwadde ki? Abaami balwadde maami weeraga olw'ensonga omwami kizibu nnyo okumanya nti mulwadde. Okumanya ate ekyo kibi nnyo kubanga bw'oba olina ekizibu ng'ate tomanyi nti oli mulwadde oyinza okufa n'ekirwadde kyo. Ekisooka abaami bw'oba wadde wazaalako naddala ng'okyasoma tekitegeeza nti bw'okola kiri automatic nti ozaala. Bangi nnyo kakati kye tugenda okuddako scanning twazireese nti badokita bwe bali tusobola okukyekinga ne tumanya ekikuluma ne tukomekereza nga tujjanja bahabo. Era mutusabire nnyo kuba tuli determined nnyo nti tusuubira okukola project yaffe nga bw'ojja scanning weri laboratory ezo sperm count we ziri zonna tugenda kubeera nga tukituukako mu kukkiriza kwa Katonda nti essaawa ya leero tusobola omuntu okumanya sperm zizo. Bw'ojja nga tetunnabakwerejeja kati kiringa abantu balina nnyo abaana mulabye ne DNA ezo muziwulidde okebera abaana bangi nnyo abagwiriddeyo n'eddalo n'atwalayo abaana bonna nga babakebera si babe. Nti enkwaso zino ze zitegeeza nti ozaala sigamba maanyi ga kisajja wabula enkwaso zo. Era twakyogera bulungi nnyo ne tusomesa abantu ndi musanyufu nti bwe ngenda kati abantu bamanyi nti first aid yakulya binyeebwa bisiike second bintu binyeebwa bisiike simu busigo bwa nsujju byonna twabibasomesa okuva mu Bamutaasa habo joint research mutujulira nti omuntu bw'obanga olina obuzibu bw'enkwaso zonnafu tulina eddagala teweetuga.
nti bakujjako spam zezo tuina butubu bwe babawa ne bagenda ne bakebera mu laboratory tuina privacy namanya nti no no mulimu amanyi kunota mulima anyi exactly ndi badire enkwaso yeyo basobola ziteekako ne balaba banji nya abayina enkwaso zaabwe nenga zonna zonna nfu nga amala bulungi zonna zonna nenga zonna nfu nti tulina wakaseera ako kyenagambye nti herbal medicine yafuuse profession nti tujjanjaba nga tukoze eddagala lya bajjajjaffe indigenous knowledge nenga ate tweyambisa n'obukugu obw'okusoma tweyanziza musawo.